mwebale kwe kuumira kumukuto gwa na nafisa amanyi anze sigaba murishidi ayita ku namba eriya wansogena kubera ngo janjabibwa endwa dezo wa manga katika kati atugena kubera nga tuwayo budde atsoke atwetegedeze bifa mu family yo mugenzi BMK BMK yareke byobugaga binji nyo era kizibu nnyo omuntu okuleka ebyobugagga webityo n'alema kuleka kiramu ekiramu mubamu ebyo byagala bikolebwe singa aba avudde mu bulamu bw'ensi era ekiramu kikolebwa omuntu ng'akyali mulamu kale nonno atekiriko myaka nti akaddiwe yateekeddwa kikola nabe kasita obaako byoba nabyo ebitonotono neweziba saati osobola okuleka ekiramu noga nti saati zange zino eno omuntu bwati ne bwati yateekeddwa okubeera nga azisigaza kati atugenda kwekenneenya ekiramu ky'omugenzi lwaki mu kiseera kino eno tulaba ebimu ku byobugagga bye yaleka nga babitaddeko this is a bank property oba this property is for sale lwaki kituusaawo abaana okuba nti beewolera mu maali y'omugenzi oba ya kitaawe ensimbi ale mu kiseera kino eno ne zirabika nga ezibalemye okusasula kati yafa omwaka gwali gwa 2021 mu mwezi ogw'omwenda ng'ennaku z'omwezi 10 yazikibwawo enkowe mulimbo y'enkowe mu district ye Wakiso kati ekiramo kye byebino byagenda maso n'okubeera nga aleka njagala muwulirize bulungi museeyo omwoyo amutegeere kino kibeere ekyokuyiga eri abantu bonna bonna abalina ke beekoleddewo mu nsi muno nti munnange abaana oba olina okubalekerawo embeera enkakali kubanga osoma mu kiramu kino eno omugenzi yaleka kiragira ddala nti kikakali kirimu bamaseeka kirimu balooya kale kwegamba nga yaleka ebijinji yaleka ebikonge ebisobola okubanga birwanirira emmaali ye yagaana abagagga sima bano bagagwa kwagalana n'abalala okuyingira mu nsonga ze yalina abantu be yalekawo ng'abo bo be bateekeddwa okubanga bakwasaganya buli kimu kati ekiramo kyali bwe kiti kino ekiramo nkikoze nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa oba okuwalirizibwa kwonna jjukira omuntu bwaba ebiseera ebisinga atunda ettaka agamba nti nga sikakiddwa era nga ntegeera bulungi nze gundi ntunze ettaka oba poloti yange eyendagaano then n'ekiramo era statements ebiseera ebisinga zeezo ezitandika n'agattako n'agamba nti amannya agange nze Burayimu Muwanga Kibirige BMK listaninga for Burayimu Yeribbi Muwanga M Kibirige BMK n'agamba nti nazaalibwanga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi 1953 era yazaalibwa saidi zeeyo ebuddu kitaawe oba taatawe ye aji ali Kibirige nkusomera ebiri mu kiramu nti nazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi 1953 ematanga mu buddu kitange ye aji ali Kibirige ate maama wange ye Mariam Naiga Kibirige neddirange ye ndi musajja muisiramu awo ndowooza kati obeera omaze omutegeera enenkoowe ettaka yagula ggule era n'asalawo ekijja ye nga ye n'aba famire ye ne bakizeeyo n'abasiraamu abala bakkirizibwa okuziikibwayo singa oba oyise mu mitendera kati n'agaddeko n'agamba nti nno nina abakyala babiri era mu bakyala banene ababiri kuliko
Sophia Baiga Muwanga. Oyino nno abeera Naguru A. Omulala ye Awa Muwanga. Era ng'oyo naye abeera Naguru B. Eyo ye wadde amakage oba ye wali amakage amakulu. Naguru A ne Naguru B. Nagattoko n'agamba nti nno nina abaana 18. Nga mu baana 18 mulimu abawala 12 n'abalenzi 6. Kale kansooke nkubuulire abalenzi bano 6 be baani. Ku balenzi 6 kuliko Sulaiman Jingo, Jamiru Kasujja, Ali Chibirige Muwanga, Aruna Karule, Ibrahim Muwanga Junior, Muhammad Sebunya, bebana abobulenzi. Abaana abobuwala kuliko Sara Chamulabi, kuliko Mariam Naiga, Sara Nakaiza, Rashida Nachito, Shira Najingo, Shadia Nabunya, Aisha Shira Najingo, Shira Namuga, Mastura Namba Jwe, Fatiha Namfuka, Janati Narukenge, Rehema Namirembe. Beba wala 12 n'abalenzi 6. Agamba nti bano bebaana bange bokka era sireseeyo n'omu. Waliwo abalenzi 2 be nnali ndowooza nti baana bange. Agamba nti waliwo abaana 2 be yali alowooza nti baana be. Era n'agamba nti nno bwe ntyo nakizuula nga mpita mu DNA nti si baana bange. Abalenzi baneeno kuliko Yusuf Kawoya, ne kubeerako ne Ismail Kasule. Agambye nti kopi za DNA nzitunze ku kiraamo kino. Kitegeeza nti results zeyafuna mu DNA ku baana abaana n'akizuula nti sibabe bwatyo nazo n'azaatakinga ku kiraamo. Si bineeno byagamba tugende mu DNA, tugende mu DNA. Olwedde ye yaleka byonna abikoze n'obujulizi nga weebuli. Agamba nti maama wa Ismail Kasule ne kojjaawe Moses Sentamu ebintu bineeno babimanyi. Ensonga z'abalenzi baneeno ziriko obuwandiike era mbulekedde lawyer. Ndi ku kiraamo. N'agattako n'agamba nti nga bwe munaalaba wammanga bano abalenzi ababiri mbalekedde ebintu byabwe nga mbibagabidde mu bulamu bwange. Tebalina migabo gyonna mu bintu bye nnaamye mu kiraamo kino era tewabeerangawo okuwakana kwonna kw'ekyo. Naye newankubadde kiri bwe kityo, bano si baana bange mbadde mbaagala. Newankubadde kiri bwe kityo, naye bano si baana bange mbadde mbaagala era temubalekereranga. Mubadduukiriranga nga bwe kinaabeera kisobose, naddala nga baguddeko ekizibu ekiteebeereka, gamba ng'okulwala, okulwaza oba okufiirwa. Era mubaziikanga ku kijja kyaffe enkoowe bwe baliba baagadde. Akondoza mukategedde. N'agenda maaso n'agamba nti waliwo abaana b'abaganda bange be nkuzizza kyenkana ng'abaana abange. Era nga baneno kuliko Fatuma Kigongo, Zaina Mukasa, Janati Mukasa, Mariam Nachito, Shafil Yiga Bukenya. Baana b'abaganda be naye abakuzizzanga ababe.
Nagamba nti temubeera biranga. Muberanga nabo mu ssanyu ne mu nnaku. Mubayambanga mu bulamu bwabwe bwe kiriba kyetaagisa. Abo nabo abaana ndoza mubategedde. Awo ne tuvaawo. Nagamba nti nno okuziika n'edduwa biki ebiribaawo. Nziikibwanga mulimbo enkoowe. Era nsaba ne maama wange n'abakyala bange nabo baziikibwanga okumpi nange ebiseera byabwe Mungu bwe yagera bwe biriba bituuse. Talakayin esomebwanga era mu kiseera ekituufu n'edduwa. Edduwa nayo eteekeddwa okubanga esomebwanga mu Kiyisiraamu so si mu Kiganda. Wano n'agamba nti nno amayumba gange agabadde amaka amakulu gempise Naguru A ne Naguru B g'abakyala bange n'abaana bonna. Tewali ayina buyinza kugoba oba kujja mukyala wange mu maka gano. Mugakuume bulungi ku lw'ekitiibwa kya famire yaffe era temugasinganga mu banka oba eri ekitongole kyonna kyonna oba omuntu yenna awola ssente. Omukyala wange yenayina bw'aliba asazeewo okufumbirwa olwo aliva mu maka gange so si kuwasizaamu musajja. Emmotoka ze yazoogerako bw'ati. Agamba nti nno emmotoka z'abakyala bange zisigala nga zaabwe mu mannya gaabwe era tewaba azikaanira oba okuzibajjako. Mubakyusizanga emmotoka buli myaka etaano oba mukaaga. Emmotoka zange bakyala bange bwe baliba baagadde okutwalako muziba wanga naye ze balirekawo mulizitundanga oba muzitundanga ssente zivaamu ebitundu ataano ku kikumi muziwa bakyala bange ate ebitundu ataano ebirala ku buli kikumi ne muziwa mu Busiraamu. Maama we naye n'amwogerako bw'ati. N'agamba nti abaana bange ne baganda bange abaddukanya kampuni zaffe mbakuutira nti maama wange bamulabirire nga nange bwe mbadde mulabirira nga tajula okutuusa naye bw'aliva mu nsi eno. Kampuni ne bizinensi ze nazo abyogeddeko bingi naye tujja kubeera nga twongerezaawo ku kiraamo ky'omugenzi BMK. Kasooke tukome wano eno olw'ensonga emboozi tukyalina nnyingi naye nga nja kugenda nga nkumalirayo ngenda kuddako nkubulire ku by'obugagga bye yaleka amataka amayumba ne bali abaana bye yakebeza mu DNA n'akizuula nti sibabe yabalekera biki baganda bye yabalekera biki. Owange obadde okimanyi nti omwami ono ebyobugagga bye yaleka abaana n'abazzukulu basobola okubeerawo ne babiryako. Kale byonna tobisubwa tugenda kubeera nga tubimalayo olunaku olw'enkya. Nze Sigaba Mureshidi.